Okay, mu region tugenda kwogera koko ngawe tuli mu East Africa kusinga kino kino chikote nyo ku East Africa. Tumase emyezi giwera ko ddala ngobutambi butambula ku mikutu ngabalaga continent ya Africa wegendo kutukamu evemu continent sebiri nga kino chivudde ku Rwatika oba mu jogo yake bayita fault lines olugu nadawo kuvya damu Ethiopia ne rujango lwatika lweyasa kakati wano ewavudde abantu abanje okuspeculating ekigendo okuddira wano ne speculating akwekutebereza abandi kyandi banno ekyayogerwa kitandise okubeera ebigambo bingi byogeddwa abantu bangi basheyalinza obutami bongera amubeeraliikirivu ate abala basanyufu tugenda okubeera ne continent gye bayita East Africa continent. East African continent Uganda tugenda okukoma okubeera landlock tugera kuwango sala busazawo n'omala n'ogenda Mediterranean n'ogenda mu Arabia n'isi n'ogenda wa esanyu lingi abamu okucyamukira kubadde kungi wanono wenjagalidde okujja twogere koko ku kintu kino eky'okukutukamu kwa Africa mpozi ekyo kino si kipya nnyo abasoma ku geography basoma ku kye bayita continental drifting Continental drifting kulaga nti ensi yonna kyali kitole yali butaka nga guli wamu ne kujanga gwatika ya kati wano ewali ennyo ebisinga obungi abantu we basingiddwa okubula ennyo ate abamu n'okulimbibwa ennyo nti ekintu kino ekisooka wotula abantu begendeze nnyo obutambi obumu obubeera ku mikutu ekyo abantu abamu we bawulira akantu bakeekiza gireetinga ekintu ekyo tetuganye olwatika weyo naye size enjatika zokka esoosa okubeera mu nsi wano enjatika nnyingi ennene zibadde mu nsi wogende California waliyo San Andreas lwemu ku lwatika olusinga obunene naye eyo tewakutukangamu era ku kontinenti okutukangamu kaakati wano kyenjagala terujja kwogera nnyo ku continental drifting naye nga kye baaga nti continent ezo nga bw'oziraba bwe yava okutuuka awo bakulaga South America yali yeekutte ku Africa evidence gye bakuwa nti waddira ka Brazil kanokaolaba nga kifiikirirawo n'oddira akato ka West Africa n'okanyigawo mu Caribbean Mexico kaba kasobola okunyiga wali nti continent yonna yali wamu era kino kyata kiwa ku mulembe 1912 Alfred Wegener mu Germany ye yaleta siyore iyo ekyo okusubira nti no continent zaali wamu naye kyenjagala abantu okubaga nti bino temubifaako nnyo era ekintu ekyo bukyanga kibeera ku continent zezo okwawukana almost emyaka girimu miliyoni ebikumi bibiri bukyanga okusunzira kuba scientists bukyanga ensi zaawukanamu so emyaka miliyoni ebibiri nga wano olwatika luno lwatandika okulabika wane Kenya newa mu 2005 tosuubira nti no 2005 nga webagamba nti Africa egenda kuba ekutuseemu tino ejja kuba esobodde okuliyetingawo gaapu ennene eyo yonna olwokuba nti no bascientist newe gina yennyini agamba nti kye bayita continental motion nti plates zino eziri wansi mu nsi bwe ziba zitambula okwawukana wasobole okugyawo continent zaawukane buli mwaka kitambula 2.5 centimeters kakati centimeter ayagala okubeera ng'otegeera ddira olugalo 2.5 centimeters lwe lugalo lwange oluwanvu luno buli mwaka eno centimeter emu n'eno bbiri n'ekitundu kyayo ndowooza lunoza kadasolwempeka lwerujoko lwobulungi 2.5 centimeters so buli mwaka kano ke kantu akatambula so enjagala obagamba nti bano babalimbye ennyo olwatika olwo lwolaba okuva 2.5 lwali badde lunene bwerutyo ng'ensi oba continent weba etambula etambula 2.5 kiba kijja kutwala emyaka Africa okutuuka okutukamu emyaka egisuka ne mu miliyoni ebikumi ebibiri so muleme kukyamukira eyo nti era esaawa yonna Africa egenda kutukamu tugenda kulaba amazzi ekyo si ale byayambiddwako era zi social media unagana amazzi agagenda gakola gatyaganjala amazzi naye tetuganya ekyo kyonna nti yes kisoboka okubeerawo naye mbagambye bukyanga continent zino zikutukamu kitutemmiliyoni ebibiri era ababadde basuubira abantu nti no 2.5 Africa ejja kuba yeekutuddemu bweti ekyo kyabulimba plesi zino zitambula ku
banga tono nyo. So sigama tino stambu ya kuspeedi nga lole wene tambu lukuwa anopaka busi ya. So echo te wachivalimba. Atene chia continental drifting. Si reality. Si chikuti. Eleche mba dengeno kukama. Wabula haipofi. Embala. Yes. Embala ye miaka. Abantu jiba jibalamu. Elane ye kutabula tabulamu. Atene echirala. Nti echi. Ntu wawo che tuita siyore. Nti echo wachi proving scientifically. Ni wala wanti chikula. Nti wogata amoni ya ne gundyo jamu chino. Yes. Na yami ino. Sisi yore. Wabula. Anti kusinzira kuchino. Chari wanga. So echo che tuita hypothesis. Newela yu nechibaita working hypothesis. Nti no bachigeza hako, ne bachizula, ne bachireka wo for further studies. Galenga tuchie tegereza. Na yeno hypothesis, rugambo, bugambo. So sigama anti chitufu. Chitufu dalaji. Yes. Okay. Kwa Afrika, tugenda kwa isa maulida. Vila katono.